eyali omumyuka w'omukulembeze wa Uganda, ambassador wa European Union, banaalinnya abalangira n'abambejja, ababaka ba parliament, ba minister wa government eya wakati, ba minister okuva Mengo, abakiise ku lukiiko lwa Buganda, abataka, abakulu ab'obusolya, abakulembeze b'ebibiina eby'ebyobufuzi, bannaddiini, abagenyi baffe mwenna, tusanyuse nnyo okubalaba. Tusanyuse nnyo okulaba abantu waffe abali wano n'abalala yonna gye muli abatwegasseeko, nga twebaza Katonda okututuusa ku matikkira gano. Era n'okutusobozesa okuweereza mu kusoomoozebwa okw'amaanyi mwenna kwe mumanyi. Era kwe mulaba twebaza n'Obuganda bwonna olw'okunyweza obumu. Era twongera okubasaba okubeera abagumu. Mu ngeri ey'enjawulo tuddamu okwebaza abantu ssekinnoomu n'ebitongole ebituukiddwako mu buweereza bwaffe. Twasiima nnyo abo bonna abeenyigira mu misinde egyategekebwa okukuza amazaalibwa ga Kabaka. Tusiima nnyo ebitongole nga ekya UNAIDS n'ekya Uganda AIDS Commission abaatwegattako mu lutalo olw'okulwanyisa mukenenya. Tulina n'ekitongole kyaffe ekya Kabaka Foundation ekyegasse mu lutalo olw'okukuŋŋaanya omusaayi okutaasa abali mu bwetaavu bwagwo. Olwaleero njagala okwogera ku nsonga ey'okulima emmwanyi. N'okujjukiza abantu baffe okusimba n'okwongera amaanyi ku mutindo gw'emmwanyi. Twebaza abantu baffe olw'okujjumbira eddoboozi lya Katikkiro ku nsonga ey'okulima emmwanyi. Kubanga kati waliwo obubonero obulaga nti Obuganda bujjumbidde ensonga eno n'amakungula geeyongedde. Twebaza n'abakulembeze baffe mu Buganda ne mu bitundu ebirala abalwaniridde ennyo omuntu owa bulijjo naddala ku nsonga ekwata ku kulima emmwanyi. Okuva edda n'edda abantu ba Buganda
bafunanga mu nnyo mu kulima emmwanyi. Era bangi bazeenyumirizaamu naddala mu kusomesa abaana. Emmwanyi kye kimu ku by'ettunzi mu Uganda ebiyingiza ensimbi ennyingi mu ggwanga. Era ziwadde abantu baffe bangi emirimu. Ffe tukkiriza nti emmwanyi ejja kuba erimu ku kkubo ery'okuggya abantu baffe mu bwavu. Kyetuva tusaba gavumenti okuteekawo embeera esobozesa bonna abeenyigidde mu mulimu gw'emmwanyi, omuli abalimi, abasuubuzi, abasunsuzi ne bannaffe abazitwala emitalo w'amayanja okwenyumiriza n'okuganyulwa mu kirime eky'emmwanyi. Ekimu ku bintu ebikulu ebinaatusobozesa okuganyulwa mu mmwanyi kwe kukuuma omutindo, okukuuma omutindo okuviira ddala mu kuzisimba, okuzinoga n'okuzitunda. Kino kijja kutuukibwako singa wabeerawo enkola ey'okuyamba abalimi okufuna endokwa ennungi, okufuna ebijimusa n'eddagala ku bbeeyi ensaamusaamu. Okusobozesa abalimisa ku ggombolola okutuuka ku muntu wa bulijjo nga bamuwa amagezi ag'ekikugu. Mu ngeri eyo ajja kweyongera okuba ng'engeri gy'alabiriramu n'okukuuma omutindo gw'emmwanyi nga gulinnyisibwa. Ffe tugamba nti era okusobozesa abantu baffe okuganyulwa mu maanyi gaabwe wabeerewo enkola ey'okukugira emiwendo gy'emmwanyi okukka ennyo. Era tusuubira nti okweyongera kw'obungi bw'emmwanyi n'abantu baffe okuganyulwa mu bulimi bw'emmwanyi, tusaba gavumenti erowooze ku ngeri eneesobozesa abantu baffe okufuna ensimbi okuva mu bbanka n'ebitongole ebiwola ensimbi.